lupya lunaku lwa bbalaza gwalina ebikustressinga ebikutawanya kkiriza Mukama Katonda nti bwe bujulizi obwenkya bw'ogenda okuwa teweekola kikyamu Mukama Katonda akwagala oyina ebikunyiga naye ate nange nina ebinyiga wasuza otya nise na bwire ntule busitema mu district y'e Busia ndaho bahezaho mbebase okubona Soul TV katayi kalabisenga ka red ate wano ndaba kala ndate bibi matumbo yakoledde tima oba kalebu tima oba byakisa zina ziba katayi ka red ne oba TV egambye kenyambadde ate nakikola ne kalabise bulungi nakikola wasuza otya nasuze bulungi atubagamba banange obubbi gye buli tumukozi munaffe afunye obuzibu this morning Wamala Joshua ayingiriddwa abatemu ne bamutemula kutemula ali bamutemya ati mukinyi wennyini tugamba very sorry accident zikyaliyo nafiiriddwa muganda wange ate mukodomi wange and my friend yabaddeyo mu nsozi ze wamweyo tewafenga teri nsozi ziri nti bw'oyitawo ne weeyongerayo n'ogenda ddala kapucholwa yafunidde obuzibu bambi yafudde and he has been so close to us kitalo nnyo emmotoka yamulemeredde bwaliwo yangambire bwe mutuuka badrive bwe batuuka Embale ab'Embale babagamba nti ekkubo lyolokedde ensozi mbi katukuwe driver mbu naye bakimugambira naye ajja gisobola emmotoka yamulemeredde in the hills nga yambuka bweti kitalo nnyo Mukama Katonda abanyiga emitima yongera okubagumya. Okay, twagala tutandika as we normally do tugenda kubanga tumuziika brother olunaku olwaleero wali sayiri yebuyogerere munda nokkirira owaba kiyaga tugamba nti very sorry about that. Okay, twagala tutandika lunaku ennaku zino tutandika ne World Report abantu ba covid yabayisiza atya ne tujjayo butondo kuba tetwagala kubanga tubeeraliikiriza all the time batugamba tufudde tuweddewo tugenda kubera tutya baliwo abaliidinze mu kufiirwa. America lerimu ku mawanga agabadde nga googerwako nga bwe bagenda okubanga bafiirwa abantu abangi ne infections okubanga zeeyongedde naye olunaku lweggulo bafiiriddwa abantu 251 infections zabadde waggulu emitwalo 414,553 be bantu abafunye COVID-19 mu ggwanga erya America naye mu ggwanga erya Brazil bibiri atano mom that is bakyali bangi naye abantu ebikumi okuba nti bafudde bakyali bangi naye okuba nti babakolako Mukama yeebazibwe. Wow. Eggwanga erya Brazil lyafiiriddwa abantu 535 nabo basse naye infection ziri emitwalo 2,600 mu 209 Brazil Bungereza yafiiriddwa abantu 22 infection ziri 516 abakimaze Buyindi naye badde yogerwako ng'eri obubi ennyo yafiiriddwa abantu 421 infection ziri emitwalo 213 infection zikyali nnyingi ne kati bamanyi engeri gye bakicontrollingamu. Madagascar bazze mu lockdown oba bituufu wabikyamu? Madagascar okusinziira nga bwe biyimiridde ebintu si birungi beeyongera okuba nga bafuna abalwadde jjukira be twasooka waneeno okuzuula nti bafunye kahabotonic musajja mukulu pulezidenti w'eggwanga erya Tanzania n'akatumya bafunye infections 213 ne bafiirwayo abantu 3 kati balina omugatte gw'abantu abali bakwatiddwa ku kirwadde kya COVID-19 2,941 naye ng'abawonye bali bameka 1,108 bakyali bangi abalwadde bali 1,801 bakyali bangi mu ggwanga erya Madagascar. Eggwanga erya Uganda we bwazibidde olunaku lw'eggulo babadde bazuddeyo abalwadde ba COVID-19 abalala 12 balambirira era kakati Uganda neebanga ewezezza abantu abali bakwatiddwako COVID-19 939 tingira olukumi naffe abali mu ddwaliro bali mameka 48 891 bajjanjabiddwa ne bawona. Mathematics yatubulako bameka bakwatiddwa olunaku lw'eggulo 12 kati tuyinza kuba tuli 8 mpozi nga kati bawonera mu nnaku 3 12 tusigaza 48 891 be bawonye ku balwadde 939 jako 890 kati lwaki eddagala lyaffe tebalitwala ewa ne tujanjaba ensi buli ggwanga lyerwanako akadde kano buli ggwanga lyerwanako emicungwa gyaffe giri beta amenvu gaffe gali beta enanasi zaffe ziri beta awe tuyise okuba tulwanyisa ekirwadde kino
waliwo omuzungu yajja kununa ne tumwe nanansi esanda wali waffe nakabuka buno obutono buno nagamba banange British Airways temanyi Uganda gyeri koffe kiki batwe nanansi zitungununa batwe nanansi zikaawa omuzungu zitunununa yakyogera ati simanyi luzungu yakyogera mu luzungu okay batenge ndagamba nti mpozi ng'alina magoye simanyi luzungu okay waba yanyumya mu luzungu kituufu ate mu luzungu kambi bwe kati kanyukuta nnya nga kagamba sawa okay kambi oba baganda mmwe mugira ne mugaziya ekigambo ebintu tubitya sawa bita okay kati bita kyekibeera kitya era kyekibi ebina bye bimu okay sawa kiba kikaawa bita kiba kikaawu kikaawu bukufu ebyaffe tubinaanuula ntitungununa obulira kutungununa nga tuwedde ndoza kigambo kizibu nnyo ate eriyo nezitwakadde zitungunula mu butwakaavu okay ebintu byaffe biri better that we are very sure of wano mu Uganda bw'olya ebintu byaffe kimu kyokka ekibadde tekinaterera bulungi actually the apples naye abaana bazikola eri ekabaale bazirima nejjira ddala eringa eva South Africa zino ezakiragala apples ezimu kati zolaba ezimu zoza nti zivudde South Africa ezimu bazirima kuno abaana bazula temperature y'ekabaale ezikkiriza zeetaaga abanyogoganyogogamu katono ne Buganda zaagaana tuzirima naye obanga alya lumondo Buganda oba kikyolaba n'ebitooke bibasenguka ennaku zino ebitooke bitambula butambuzi bijja kudda n'ebitooke bisenguka bitya ng'omusumba yaleeta nolola ennamba buli mwana n'afuna ettooke wano just 2 weeks ago ezaaweze zeewange terinaggwayo kituufu kati ebitooke byasengukira nga birimu wano ati mmwe mu bigo naleeta ebitooke byava Busiro nebidde Masaka nebidde Mbarara nebidde Kabaale kati biza n'okuyingira e Rwanda naate we binaggwerayo nga bikomyewo e Busiro kituufu bisenguka bigenda bitambula ati byatuuka n'ebusiya ndowooza ettaka bwe ligetinga kati ettooke emmere ya Uganda kati esinga emmere ya Uganda tekakyali kalo tooke ndabanga erisaanyewo tulina byoya byanswa tooke tukyalina okay that is it lyonyiga ne lisigala gali kukunadde amatooke tugalina gali kusimayiringira amatooke tugalina gali eri amalongooseemu ate malungi se malongooseemu ge gasinga okuba ku butale tugalina ate malungi kati waliwo agava etoororo etooro waliwo agava efotopoto mayitirivu obulungi n'embaale embale wava ettooke liri kyoyagala kyolikola oba olyokya oba olinyiga oba obeza oba okola otya liba ttooke okay tuyingire mu mawulire okujja ngo nawe goyogera ensi ena special case awo twongere okusaba Mukama Katonda ajja tukwasizaako ekirwadde kya COVID-19 kigenda tukitwaliriza ate n'abakugu nabo bagenda mu maaso n'okubanga bakola okulaba nti tufuna vaccine kuba bino bye tuloota mbu tulindeko twongezeyo akalulu paka nga World Health Organization egambye COVID takyaliyo siriimu tavangawo naye abantu weebali abamufunye eddagala lyayiyizibwa nti olimira n'osigala ng'oli mulamu ate ne mu society kakati abantu bayiga okubeera n'abantu abalina ki ekirwadde kya mukenenya n'olwekyo ne COVID should be the same case olunaku lweggulo omusumba Lozias Bujingo mu kusaba okw'olunaku lweggulo alina ekintu kye yannyonnyodde nga si kiwa nti waliwo omuntu eyali akirowoozezaako ensonga y'ebintu ebiri essential and non essential Mukama Katonda yamuwadde okubikkulirwa okw'ekkanisa okuba mubiri essential mu ngeri gyensuubira nti teri muntu yali akirowoozezaako kyemanyi kyensuubira nti naye ateeka n'okuba nga service bwe yawedde nayo yeewuunyiza tukiwulire twakize tutya eyo Kanani one okay twagala okulya story eyo twongere okujjukanya tumanyi wagiwulidde mu kusaba tumanyi ogiwulidde ku makya twagala okaddemu nga tukogeddeko nti egamba kale essential okuba nti church eri mu essential service provider is very important abantu balina okutambula tulinze gwe okatekeyo
Omusumba w'ekkanisa eya House of Prayer Ministries International Aloysius Bugingo alaze okunyolwa n'ennyiika olw'engeri amaanyi n'ekitiibwa kya Katonda lugabanye ne buyinza gye bikakkanyiziddwamu abo abeefuula bategeerera ensi eno ne beerabira nabo bennyini bali kye bali ku lwaleero lw'amaanyi ga nnyini ggulu. Ogwo guba mwoyo oguviira ddala mu geyeena ogugamba nti ekkanisa eri non essential, naye okugamba nti owa science ali essential, ekkanisa eri non essential is an insult to God. Omusumba Bugingo asinzidde mu kusaba okwa Sunday esoose mu mwezi ogw'omusanvu n'asaba abakulu abakwatibwako bave bamenyiwa ebigambo ebivoola ennyumba za Mukama ne batuuka okuzigeraageranya ku biduula. Njogera mu linnya lya Mukama Yesu nti wabeerewo okutuula okw'amangu. Ekkanisa ne bwe neesigala nga azigale, naye ekigambo ky'ogamba nti ekkanisa eri non essential kisazibwemu nga kisazibwamu abantu abakulu, sipiika wa paalamenti, ssaabaminisita, pulezidenti w'eggwanga, ne bwe mugamba nti ejja kusigala ng'ekyali nzigala okumala akaseera tugire nga tutereeza bino na biri, naye ekigambo ky'ogamba nti ekkanisa eri non essential kikyamu era si kirungi okuteeka ekkanisa mu kitimba ky'amasomero, mu kitimba ky'amabaala, mu kitimba kya clubs. Anokoddeyo emiganyulo egivudde mu nnyumba za Mukama ezirengezeddwa olw'ekirwadde obulwadde ekya COVID-19 omuli okukyusa ensi eno n'abantu abagirimu. Kyakyekwata eyeesabira ave mu bbaala nga byamulema n'emuwonya omwenge. Kyakyekwata drug addict, alcohol addict, ekwata ba criminals n'ebakyusa. Omusumba Aloysius Bugingo agambye nti okuba nga n'okutuusa ku lwaleero ennaku esoba mu 10 ez'ekirwadde ekya COVID-19 mu ggwanga erya Uganda tekirina gwe kyasse ate nga n'abawona be bangi, tegabadde maanyi g'abasawo na bujjanjabi bw'amaanyi wabula kisa kya Katonda. Tuweereddwa ekisa nti coronavirus kasookedde abaawo mu Uganda alemeddwa okusucceedinga. Si lwakubanga Uganda bannasayansi baazuula eddagala, si lwakubanga Uganda bannasayansi baazuula wakiri erigema. Abadde Katonda. Anokoddeyo amawanga agalina buli ekyetaagisa omuli ensimbi, abasawo, amalwaliro n'ebyuma byonna, kyokka ng'abantu bakutuuka nkya na ggulo, kyokka nga wano e Uganda bwe tukyalina n'amalwaliro g'osanga nga n'ebyuma byatalagadda, abalwadde abakyali ku bitanda balyanamu banaboka. Abali admitted mu Uganda aba coronavirus toyinza bakompayaringa n'abali admitted mu UK, toyinza bakompayaringa n'abali admitted mu US, mu Brazil nga bafudde omutwalo gumu mu mwenda in 24 hours. Kasookedde obulwadde bujja Uganda tewezanga 100 luganya olw'abalwadde abakyali ku kitanda tubayite bali ku kitanda kubanga bali mu ddwaliro tebawera 10. Agambye nti mukadde kano nga Mukama atuwonyezza ekibamba ng'abantu bafa enkya n'eggulo mu mawanga amalala, ke kaseera tumukyalire ku mayumba ge tumusinze era tumwebaze. Katonda atuwaniridde okuva mu Gwokusatu okutuuka mu Julaayi, wadde ali mu maka gaffe naye atulindidde mu maka ge. Twetaaga okuddayo mu nnyumba ya Mukama tumugambe nti webale. Alaze ebitandise okubalukawo mu ggwanga lyattu erya Uganda olw'abantu okuggwamu essuubi nga kati abantu batandise okwetta n'okutiŋŋana. Omuliro wa bodaboda eyeekumyeko omuliro e Masaka n'abengeya. Twafunyeyo omwana eyeekumako omuliro, meaning nti he had the body and the mind without the soul, or with a soul that was completely thirsty, hungry, unfed, malnourished. So he could not think twice. There was no spiritual guidance. Era mu kusaba kwa leero omusumba Aloysius Bugingo akuutidde abantu buli alina kyakola okusaamu obwongo bwe bwonna bw'alina n'okwewaayo lwe bajja okusobola okuganyulwamu. Okola emirimu egy'amagezi si kutula mu mirimu gya diploma na diguli.
okukola emirimu egy'amagezi kutuula ng'obaliridde ekyoteekamu n'ekyonajjamu. Akubirizza buli mukozi okwetunulamu abalirira omusaala gw'afuna ku mulimu gw'akola obanga ddala gusobola okumuyimirizaawo okusinga okubala obaza emyaka naye nga tebalina kibalagawo. Omulimu ogubadde gubakamula ng'omwami yakupakira oba maama yakupakira oli mulenzi oba oli muwala, omulimu ogwo wandigutadde. Asekeredde abo abalowooza nti okolera mu ZFS ne ZS olwo nga bamaze kyokka nga bafunayo ebitole bya mmere na kusiba amataayi n'abawagabuwa bwe kiba nga kibeetaagisa kulekulira bakole ekyo nga tekinnabeera kikeerezi gye bali. Tweyanziza obubaka obadde bulungi nnyo and very clear, no question about it. Ebigambo biwoomu ate nga bya nsonga. Ekyaki tenda kubeera non-essential service provider. It's a service which is very essential and necessary to the eri bannayuganda n'ensi yonna okutwalira wamu. Okay, mpegulire ddala. Owa boda boda mu bitundu by'ekyengere eyo yakwatiddwa ng'aliko omusaabaze gw'asitudde. Abakuumaddembe ne bamusabayo emitwalo 2 ensonga ziggweeraawo. Okya naye n'abalaga nti ssente tazirina. Bamuwutudde. Katumulabe. Abakuumaddembe bakkakkanya ku muvubuka wa boda boda ne bamuwuttula nga bamulanga okuvuga omusaabaze ekyengera ng'amuzze Nabbingo bw'abamye emitwalo 2. Abakiikirira abantu ku Town Council kuli Sharifu Mutebi ne Tom Sange Ssebuggwawo bavumiridde abakkakkanye ku bannansi ne batanula okubatuntuza. Kwekalakasa tuwagira era buno obubaka bugenda eri President Museveni tetuwagira kwekalakasa naye tugenda kusindikibwa okukola ekintu kitutaalikoze kubanga obusobozi bwe tulina obukola ekyo kye butusuubiramu. Nti aba boda boda ave waka ekyamazima nga anoonya 10,000 abaana be bali mmere mu mbeera embi. Owa polisi najja n'akwata boda boda ya muvubuka n'amusaba emitwalo 5. Can you imagine abamu balina mulooni? Bano babaze ekiwandiiko ne bakitwalira omubaka waabwe Medard Lubega Sseggona abatuusiza omulanga gwabwe mu paliyamenti y'eggwanga. Omubaka Sseggona avumiridde ekyabakuumaddembe okusaba enguzi ku bantu ate nga bali mu mbeera mbi ey'omuggalo n'akikwanaganya ne ku kyatuuse Masaka ku poliisi. Abakulembeze bonna bagamba nti bagenda kukunga abantu baabwe beerwaneko okwejjako poliisi embi mbawagira. Ye yennyini yakikkiriza nti erimu kawuukuumi mbonaagoba kawuukuumi eyali awuukuumira ye ffe tannaba kugoba kawuukuumi atuwuukuumira naffe kawuukuumi owa poliisi atuwuukuumira. Sseggona agamba nti n'engeri gavumenti gyekuttemu ensonga y'omuggalo tematiza kubanga ekyalemye okuggula ebifo eby'enkizo nga batya abantu okubikuŋŋaaniramu kyokka wali yeewaggulwa nga naye omujjuzo gw'abantu gye gusinga obungi. Tusooke tulizzeeko ebbali tuyite mu kiseera eky'obulwadde. Olw'okuba pulezidenti yagaana okulangirira ekiseera ekyo kikema ne bannansi abamu okulowooza nti covid we wa byabufuzi. Covid gyali obulwadde gye buli butta. Bo abagoba ba boda boda balina essuubi nti ebibanyigiriza byakugonjolwa ke batuuseewo omubaka waabwe. Nsonga lwaki beekumyemu omuliro ne balumba omubaka wa palamenti Medard Lubega Sseggona kikoze bulungi n'abanga batuusizaayo ekiwandiiko kyabwe. Bw'oba ng'okosa nze n'okosa abantu 300 ndina omwana alina okulya ndinayo abakadde abe yagula boda n'agikwasa omuvubuka kola ssente ompendi. This time mu corona omukadde talima. Aba boda boda mu kiseera kino bakkirizibwa okutwala ebitereke byokka ate nga tebasukka ssaawa 11 ez'olweggulo. Bikusakiddwa Kyambadde Lawrence n'Owora Gabriel, Crystal TV Omunnyo. Etabuse ensi etabanguseemu mpola mpola. Ekiki empisa embi opportunity ey'omuggalo. Buli muntu akkiriza nti covid tumurespecting bwe tunamala geeyisa ajja kututtamu omuntu naye poliisi engeri gyekuttemu ebintu abantu tebagitegeera n'akatono. Empisa embi
zivaayo buvi. Omuntu atali muyombi ne bw'oba omunyiizizza kyenkanawa tosobola musanga nga yeegaganudde akusoozezza. Enene gavumenti naye oluusi evaayo nenyigiriza ebiryo n'ebitaliiyo. Kati abapoliisi babawa mulyo. Emitwalo 2. Abapoliisi babawa mulyo. Babeera bazisaba all the time. Anti ensobi eva wali gavumenti we yatandikira. Kakati abapikipiki sincerely kino tuyinza okuba nti COVID tatanga muntu. Nenga COVID yassa abantu bangi. Nnyo. Kati COVID neyo omusajja we Masaka COVID yamuse. Tiyandiyokiriza singa si COVID. Abantu ababba kati yoto Masaka nguzi. Anti era COVID. Enguzi yavudde ku ki lockdown ya COVID. Olaba nti bangi abafudde mu cases bwe zityo abantu batambula nga amalwaliro masibe temanyi badda temanyi balaga ebintu bibi. Kati nawulidde ICT minister atutwala nga agamba radio ne TV zimanye bezikyaza. Kati mugambi akalulu ka ku radio na TV. Kakati abantu bagezaako oli yaddayogeranga mu na NRM gye yabadde. Kakati abantu batandise okukyala ate tebasobola. How? Bannaffe yabadde ayogerera tebaza kwogera bya NRM abantu abakyadde ku radio ne ku TV tebaza kwogera bya NRM nebaza omukulu gutwakyaza no tumukunde yayogera nga amanyi nti no eno radio CE ne TV he was yali amanyi wakoma alina amanyi wakoma era byayogera biyinza okuleeta akanyamberege. Naye ate nenyingamba eyakyadde ku radio yemu ate olina buli wobeera wonna oteekwa okumanya wooli si mpisa oteekwa okumanya wooli nomanya bwenjogera bwenne bwenti sireeta buzibu bano sibaleetera buzibu abamu bamanyira ebizibu sibaleetera buzibu bano kubanga abantu bazuka ne bagamba omuntu nga temumukyaza paka lwebegaganwa ne bamukyaza bwe yagenzeeyo n'ataakaka naku zino zakutakaka kutegera ebiro byebyo ebiro byebyo ne bwogenda mu institution eyali erumiddwako omusota olina okumanya nti gwano omusota gwali tugwezeeko ne possibility weeri nti yali erumiddwa ku musota naye eddagala baalizuula kati ne bweguluma kati bibiri ayiso eddagala baalizuula bandibanga yaluma omusota naye ne bamufunira vaccine nga kati ne womusindikira emisota 10 then wabaawo yali alumiddwa ku musota bambi ne bamujjanjaba ne bawuleka bulesaawo ng'omulala bwe gunadda ne wekinaaba kino kiki nedda yawona era mu bannabyabufuzi abali radika ennyo ne bagamba mulekerawo okujja wano katono pressure yayitiridde ne bamutwala ate ne bwe bamututte n'ayiwa kamulali natandikira we yakoma yali we yakoma n'ayitawo nina omukulu minisita n'abako batugamba ekiseera ky'abantu kukyala ku radio na TV twagala ate abammwe ekikatu kimugambe abammwe bwe tubayita they don't come protocol they don't appear but yeah bagibwamu fuse kanebuuze kugundi ab'opposition bo weebali ate abantu baagala okumanya kiki ekigenda mu maaso because when Sekubuge speaks Fede n'ayogera Muhammad Omala n'ayogera omwana mumi n'ayogera twagala okumanya ne bennyini abakiri mu kyennyini kiki boogera ku nsonga eno n'okubira Secretary General Movement enkya tuli meeting tugenda mu State House n'ogamba kankubire ku muwanika wa movement namayanja nkubirako enkya katwaba oluddako kankubire ku mukyala kankufunira ono gundi kankubire ku mwami gundi n'omufunda naga yakugamba ate n'okuzza omu nti buli lunaku tukomyewo omukulu mulindwa nakyo tekikola bagamba yagula waawe is a presenter yenanyini kibiina kakati ye problem I'm telling you nze nkibagamba directly buli watuleeta wano omuntu tumala kwogera ku mulala politics waffe naye mu kutufaako abakulembeze baffe oba be batannaba kukizuula oba ffe abalonzi ffe abatannaba kukizuula bwe baba bakuba campaign mu bisaawe nga babadde nga batambula
omuntu ajja ne weewunya oba alina manifesto oba nedda biba byakwataatinga ebisaawe teba manifesto byakuvuma byakukola ki actually n'omuntu byagenda okukola kijjanga by the way at the end of the campaign anti talina kati agenda kunsisinkana wanze okumbuulira byagenda okwogera nze nkitwalanga keeka akadde wengenzo okungana mu kisaawe mpuliriza omukulembeze wange kubanga ekigendererwa kya campaign mwe mwasigala batono ekigendererwa kya campaign za Uganda kupimapimamu it's music dance and drama ne chemical oli bwatandika okwogera ayiwa chemical mwoli kati ekitegeeza oyo bamukwata n'omusajja kati nga gwe nga weesimbyewo oyo bamukwata n'omusajja oyo bakola bwe bati oyo alina abasajja 15 oyo ng'endulu evuga nga kampeyini ziggwa nga nange nzijja naye nga bwotandika mwami gundi yaŋŋamba Wasalule nti yawangula akalulu ka CA ku first appearing nga kye kyamuwanguza bonna baali bakuŋŋaanira wamu ontegedde bacandidates nga tebanaabeerawo bibiina bacandidates mubaleeta lumu ono n'ayogera ngeringa debate kati ye bwe yagenda ku kampeyini y'akalulu ka CA gundi draft yali agirina mu ngalo y'amateeka gagenda okuteesebwako article 1 article 2 zonna era bweyayimirira bwati ku kituuti nagamba article 1 egamba ku kino nekino article 2 egamba bwekiti zonna akatabo n'akakuba wali balaba omusajja omumanyi kati bane batandika okwogera nga kye bamubuuza tebakimanyi bowaze na kampeyini zino eza chemical zakwevuma first day n'awangula kati ayo kampeyini tekyaliyo mu Uganda omuntu agenda mbu tumuwulirize byagenda okukola kati ekitegeeza abakulembeze baffe tubeesonyiwe tulemenga babanja services tatukoledde enguudo y'amalwaliro bikoze bitya era yo kyobola tubasaba bikyamu ekitegeeza nti tulonda okusinziira kwasinza okuvuma asinza otukyamula bayinza okukulonda olw'essuuti otegedde kati gwe nowera mwaka akasuuti akalulu tokalekaayo bampa akalulu ayi abalonzi baffe bamazeemu nnyo amuteringiyo balonda olw'essuuti balonda olw'endabika era abasajja nga bakuba posita z'obululu benoonya ekifaananyi ekirabika obulungi nalabyani Geoffrey Rutaaya yakubye ekifaananyi ng'alinga bamulabisiza nga Mr. Kampala alinga ava mu nnyonyi ate Stella Nyanzi Stella Nyanzi ebyobufuzi biri mu ggwanga muno byonoonye nabyo ekyo byonoonye nze sikyagerega muntu nga yeesimbyewo ogenda n'oyogera ebigambo nga nyakulonda ogenda okugga nga gwe balonzesebwa eyagamba nti mumpe ngende endye kati engombo mpya mumpe nfune tugabane eri waliwo yakoze olusiniya nga lukalu nga luliko ne fooko nagamba nange bannange mumpe ngende endyeko yesimbo ye lusiniya lukalu waliwo yakisookamu eyagamba abalonzi be nti mumpe ngende era ye nekimukolera kakati oluvannyuma lw'omukolera n'akizuula nti kwabadde kulyanga kukwe yekka kati bamuwe agende aleete bagabane kati yakyusizaamu mumpe ndeete tugabane kati akoyo okulya yekka ekisanja ekiddako kyakugabana oba ekinaavaawo kyekiriwa kyakufunira busika abazzukulu anyway politics naye tubadde tugamba nti kati awo neewuunya omulonzi neewuunya bwewuunya gavumenti esuubira etusaasire nga media houses tetusobola kuleeta movement yokka actually tekiyinzika bagambye nti mulina kuleeta abantu abatagenda kwogera bintu byawulamu gavumenti ayagala tuleete byayagala okuwulira minisita wa ICT Dr. Cheng si kyeyategeezezza oba mukyala Nabakoba si kyategeeza tunuulira abantu banene ababiri bagwa mu kibiina ki Nowa FDC bw'anajja ajja kugamba nti mulonda bubi mumanye abantu be mukyaza buli muntu aliwo okukuutira kadingidi kibiina kye minisita akola ku bebitukwatako owa IT tagwande kwogera bw'atyo
Aina kuba ni akalulu kati sawa yakalulu omuntu abantu bogere ogenda bifugo otya. How are you going to control that? Bagamba mbu kiri omuntu anakujja nayogera ebigambo bweba bikyamu ne bamuvunana. Actually kyewandibadde osaba kati kye kino nti bakuŋŋaanye abantu be balowooza nti bagenda ku hostinga abantu bano bababuulire biki bye babakyaza dda. Anti kakati akadde ke tugendamu keeka ebbugumu eringi kuba minisita yakona ku bantu babiri akyaza ne gwe bakyazizza. Kakati balina okutegeeza gwe bakyazizza bw'aba akyadde alina komawa ng'ayogera. Nona akyazizza biki byatalina kubuuza otherwise tugenda kumenya amateeka. Mu butamanya tewaliwo ekisaawa yakalulu eba yakalulu. Nedda kakati anti baana bo bajja kwakyuzinga gavumenti president asinga ebigambo ebikyamu wano mu ggwanga y'omukubo ng'ebiriwa the idiots. Awo mwami Mao oba omusudde wala. Ojjukira bwe yatabuka nga bagabye emmere ekyakubya omubaka emigo okufa obufi yatabuka oba yagamba these idiots want to kill people. The pigs. Charge them attempted murder. Naye nti omuntu avoola mu luzungu oba avuma mu luzungu tekiwawaala nnyo ng'ono nedda ssebo kakati ne president bw'atuuka okugamba pigs nga tumuggyako. Nange nkubewoko ekimu ku bigambo ebyali byogeddwa mwami Mao naawe okubewo ekya president Museveni tulabe kiriwo ekiwawaaza ennyonyi enkulu yeeyigiriza ento okubuuka. Ayi mwami Museveni ne mwami Mao. The fountain of power, the fountain of honor in the Republic of Uganda is His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. N'olwekyo olulimi olutandika okuvayo the idiots, the pigs, the fools. Oba declaring nti you hereby kwejeereza Nobert Mao owa DP. Nobert Mao n'ebyayogera tete babiwulira nobiwulira ebigambo awulira bya muntu omukati Kyagulanyi. Tumukunde ebodde atuddeawo babiwulira taata babiwulira ate nayogera ebigambo bikulu bya nsonga byamagezi biyitirivu. Omuntu tayagalwa nga akuli ku distance naye maama agamba naye omusajja mukakamu omusajja alabira wala omusajja ayogedde ebigambo ebiyitirivu waliwo abasaze eddiiro. Omusajja ayogedde bulungi atolooza Fred agenda kulondani. Sinzira omusajja ayogedde bulungi omusajja tulina kulinda kati mwawulidde General Tumukunde mulina okulinda Kanokiza Besigye muteekeddwa okulinda mwami Museveni muteekeddwa okulinda Kyalya muteekeddwa okulinda Besigye tumwogedde muteekeddwa okulinda Kyagulanyi. Tugenda kubanga tumulamu katono bwe tudda ebiri mu Daily Monitor ojja kubanga bifuna no question about it tosesetuka tukomawo. Soul Television, Femunyo. Soul Television, Femunyo. Tukukulisiza mukumulo kutekubadde kuwanvu na katono tukyagenda maaso katukutegeeza nti eno ensi yaffe ffenna era nga buli muntu alinamu kyalina okukola. Of course Bible egamba nti teri bukulu butava eri Katonda. We respect the leaders era so much. Minister Nabakoba tumanyi nti Katonda predestined that tujja kubeera minister ne His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Naye abantu bakole batya abantu kati ye mukulu Nabakoba twamukubira essimu yasobola okulabika wadde she appeared late naye yasobola okwogera. Naye abantu ba movement abanoonyezebwa okuba ku kyeboogera ku statements ne beekweka bwekwesi ne bagamba nzija eri abalina kaliki eyo akkiriza n'agamba mwagala kwogera ku nsonga ki kale enkya nti sobola omanyi equipment yaffe yamaanyi nnyo tuyinza okusanga wonna oba otudde jamu tuyinza kusobola okutambula ya tusinkane mu kibuga enkya mutandi mutwere simu mu ssaawa 12 nga teriiko. Naye kiba kiraga nti enkolagana wakati wa yafisi ez'enjawulo mu institution eyo eba ebulamu. Buli lw'osanga institution nga nnyinimu
yalina final word kiba kitegeeza nti abasigadde bano abali wansi babeera tebamanyi oluusi baba bamanyi naye beegendereza nnyo obutanyiza mukulu kubanga oyinza okwekanga ng'omukulu ono yadde institution erina department eya finance ng'ate omukulu emisala giva mu kabadaye wano kati bw'oyogera ekimunyiiza ne bw'oba nga gwe second in command ng'oyogedde ekimunyiiza oba ogamba oba naasooba nti okugenda gyeyo mu kabadampe oluusi kati oba olina kusooka kumwebuuzaako kakati ekino ekiri mu movement nti babeera batya either lwakuba oli yasalawo oba mu bugenderevu stand ya gavumenti oluusi ebeera clear oluusi nekibeera nga kyebasazeewo kiri anti people ng'omuntu ayinza kukyeyiwamu kutandika kukyogerera nga butandika okukyogerera ofuuka ono omusajja gwe baali batidde mu maaso ga Ssaabasajja Semeyo Nsubuga yakolaki ne batamwana bwa minisita Yoweri Kaguta Museveni mutukuvu rais wa Uganda omusajja Semeyo Nsubuga tumuwa bwa minisita naye nga obulamu bwe yabuteeka at risk kakati babeera bw'oyogerera ekintu ng'abantu tebakyagala weeteeka mu kanyamberege bw'okigenda n'okivumirira ng'ate oli wa kibiina bagenda kukugoba outrightly ontegeera kyegamba it becomes a bit of a problem kati kyebasalawo okukola abasinga obungi they keep quiet naye akalulu kakano katuuse mugenda kukola mutya tubabuuzizaako nnyo mbuuza ku Ali Ndawula Sekyanzi bamunane kati good morning tujabala ko jona julisaka engalo njala okubuuza ku Zulia Basiima naawe nti nkubuuzizaako nnyo Nakifuma Nakifuma nnoyo muzibu naye ne social media erina engeri gyetiisaamuko abakulembeze okwogera ennaku zino waliyo abantu tufunye abalonzi abatalinda kumalayo bigambo ba speech z'abakulembeze baabwe ne bavuma abaye akagamba nti ekkanisa eri essential oli najjako kayagala n'akakasukayo nekatambula ne kyenanyumiddwa ku mukulu Tumukunde mu byemu bye nayogedde naye nga after the show yagambye nti yayagala live shows okusinga bannamulire gye bagenda ne bamurecordinga bwe mugenda okurecordinga oli asalamu kaliko kakayagala oluusi nga kali quoted out of context nga tekategeeza kyeyabadde ategeeza okusinziira ku political party gyagwamu okusinziira ku media house gwava media house bweba opposition opponent kikyamuwadde n'okusinziira ku mood gyalimu oliko kajjayo talinda kumaliriza birala so kakati bannaffe banene aba NRM oluusi tobanenya ye gavumenti eri mu buyinza kati oluusi atya kuba ekintu kitambula gwe wekikutuukirako ogende weewozeeko ng'ebivume ebikuvumiddwa kutiya namba nga bw'oba mutiitiizi ogenda kweggalira mu nju okoleza akabiriti ng'otya pulezidenti w'eggwanga namusisinkana ntya nga nze munnakibiina kya NRM ayogedde kino batya kati aba social media abasajja batya abadebating okwo tweddeko kati simanyi kye bagenda kukola mu biseera bino ebya scientific campaigns akalulu tekali scientific waliwo yatuuse n'okubuuza bannange nti mbuzabuuza akalulu kaba scientific aba art tetulonde mujja kulonda akalulu okulonda tekuli scientific kakati campaign zeziri scientific kyekijja okubeera bwe kityo naye nakyo n'abakuba mulabye kuno ku mukutu ng'agamba abaluuza nti akalulu kagenda kwongerwayo muno mu kusaaga naye nze mbagamba nga wasalulwebe yagamba politicians are very clever bayinza obakubamu omuliro ne mudayo ne mwogera nga si kyebalirako Dr. Cheng yatugambye akalulu gye kali Dr. Cheng tumwaniriza mu politics yagambye gye kali agenda kwesimbawo agenda kwesimbawo ewaabwe mu biro ebya covid takyalina byakola ebyokola bingi omanyi yajjabuzi yava bamulonda mu ddwaliro pulezidenti gyamulabira nga akakalabya bulungi emirimu gye kalagala oba okubeera minisita abu qualifying by being an MP. I think it qualifies Acheng yani erinnya
Dr. Jane Ruth Acheng byakoze mu covid pozi bigenda kuononeka byakoze ne bayandibadde yesimba wano mu central bandi mu wadaka abantu bamwagadde kati atolwe wabo bamwagadde olw'obukakamu olwabiki ne kati ate abantu babeera bawonye abantu basumulule sikyagadde kugenda mu politics ate anakikolera yandisigadde aweereza eno kati bonna balina okwetegeeza nti buli ajja ng'ayina akalungi kaakoze liba bbanja kati naye agenda aliyeko bwe mmala okuwa bwa minisita you must qualify it olaba omukyala gundi yadda ku bwa minisita ani abadde amunyeenya ng'amugoba mu kifo gundi olaba yadde omukyala yali owa finance aliwa mukyala Kiwanuka bamulonda from her business nemugaa tukuwadde obwa minisita bwa finance okola bulungi ekisenya nekigwako n'atagenda ku qualifyinga bwa minisita bwe tekitegeeza nti era president nga adda kugwe kati ne Jennifer Musisi naye yandiyesimbyewo ku bwa MP mu kibuga ate yali minisita tusuubira Betty Kamya okwesimba ku bwa MP tusuubira Nakiwala okwesimba ku bwa MP be balondebwa nga tebali ba MP they must qualify must be with the numbers what are you talking about obuweereza tetubwongeza okay tuliyingira mu lega ceremony tatugenda gayita mu lukwakwayo tandika Daily Monitor afulumya ekyayo olunaku olwaleero kuliko ekifaananyi ekyabadde omuyizi mutendekero ekkulu ery'e Makerere. Poliisi eragidde abaamuse banoonyezebwe. Wano bagamba nti omuyizi ono yafa wiiki ewedde mu ddwaliro. Poliisi saako n'ab'eŋŋanda z'omugenzi ebyogerwa bikontana. Emmanuel Tegu yamaze okuziikibwa mu bitundu by'e Bukedde yeeyo. Naye ab'eŋŋanda batadde poliisi ku nninga awamu n'eggye ekuumabyalo erya LDU. Tugenda kugulira ddala. Ekifaananyi kya Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni aliko factory gye yabaddemu mu bitundu by'e Namanve eyo eneekola gundi masks. Ekola nga bulabika nga bu mask yaba naye bamba bulabika nga bu mask buno buli wano bwabwe bwe bambala ndoza bupale bwabwe oba something like that. Ate babutimba eno oba kisinziira ku bbeeyi. Okay, ojja mulaba waneeno yagitongoza mu bitundu by'e Namanve. Abantu 14 be bakwatiddwa ku muzikiti oguli wali eri ku William Street. Uganda Muslim Supreme Council yegweddiza. Agambye gwaffe tetusubira sibya abatujju sibya ki ne bagamba babanju ba billion 12 tebadde bali meeting abana baba okuguddukanya babagufuulira ddala gwabwe. Musajja ono yakowa poliisi. Agambye ate Police ordered to find the killers of Makerere University student. Lizard n'agamba ate Hope we shall not wait forever. Okay. Kabaka Mwanga leero olunaku lwaleero yaddukogera mu exile nga July 1897 bagamba nti yagenda Sicilies after being overthrown by the British. Tunana ekifaananyi kirala. National Uganda shows British Governor Andrew Cohen signing the Bunyoro Agreement 1955 between Great Britain and the Kingdom of Bunyoro Chitala. 1955 na wano Buganda yali signinga nemiyembe ejasooka okujja. Masika Hospital speaks out of what? Ekifo abadde we bayawulira abantu abateebereza oba abafunye ekirwadde kya COVID-19 kibadde kibulamuko ebikozesebwa naye abo kibadde balaga nnyo ab'e Masaka nga bali kuvuga bugaali ab'e Masaka bafujjo nnyo nga bali mu kuvuga bugaali bagamba mulabe ffe bayita abalwadde nga basajja balamu bazibu. Ab'eggulu bali mu kwekalakaasa abajjanja b'ekirwadde kya COVID-19 bamaze emyezi 3 nga tebalaba kasente kaabwe ne wewuunya ani alya ensimbi z'abasawo abajjanjabwa COVID-19. UCC egenda kuba ng'ekendeezaako ku layisensi ensimbi ezisasulibwa ku yintaneeti. Ndowooza kisobozesa akalulu okutambula ke kamu ku bubonero obulaga nti akalulu kandibanga kakola katya nga gye kali. Uganda esambaza ebibadde bigambibwa bannansi b'eggwanga lya Rwanda mbu nate wazzeewo okusibwa kw'abantu abamu. Agamba nti nedda
tusibako matugambo kooti ineyimiriza okugoba kwa Makerere University Secretary ojja kubanga bisomeka mpolampola 4 new cities lack piped water. Can you believe ebibuga bina biramba temuli mu mazzi ag'emidumu naye tugamba nti obuvunaanyizibwa bw'okuzimba ebibuga byaffe buli kufe bannansi. Masaka bakoze bubyo kiyita Masaka bandikiyise bati Kings City yakulemberamu cooperatives Kings City ate tukowola basebalamu tukowola gwe omuganda yonna gyoli that being tribal. Lwaki mukijja lwaki ate okijje mu Luganda n'okyambaza Olungereza kibuga kya Kings City kibuga kya Kabaka anti era kiki ne bwotayongerako Kings City oba kibuga kya Kabaka sikulumya okisosowaza kyabaganda anti gwe mukwogera abaganda bawulira nti kyabwe abaganda kanyugereko ng'omuganda okwogera ng'omuganda kwaletedde omusajja yakyadde ku leediyo emu akanyamberege era leediyo bagamba genda gibulirizaku naye kati nange njogera nga muganda abaganda mwena gye muli naddala bannamasaka tubamanyiyo abagagga abalina ebizimbe ekibuga kyonna mwakigula Kampala mukizimbemu ebizimbe saawa yakuddako mu kibuga kyaffe Masaka ate nakyo tukizimbe zimba ya amadwaliro zimba ya big university zimba ya shopping mall zimba ya arcades zimba ya ebintu ebikulu ebinene ebyensonga muzimbe ekifo kibenga kirabika abantu abatayagala nnyo abawulira nti Kampala bamutujjeko bamutuwambyeko bafune alternative gye baddukira ne bagamba nze Kampala namuvaamu nasenga Masaka n'ekigenda kuva ku gwe omuganda ali eyo alinamu cash asobola okuzimba institutions ku kkubo lino eppya erigende sijagamba ligenda Mbarara erigenda e Congo erigenda e Rwanda ne Burundi libazimba namwe ate kwemba muwamba eri wansi muveyo naye nga musigaddeyo mugene ku main road so that when somebody is passing by alaba the beauty and glamour of Masaka ate kisoboka okukikola mwemanga mwefungiza ne mukikola gamba nti mbufunze Masaka twerwaneko naffe tufaanagane ekibuga ekyeggulu eggulu actually mu bibuga ebyasumusiddwa gulu ndoza yakulembeddemu naye nga enkola y'Abaganda tugimanyi okuyisa gulu just like this kisoboka era mujja kisobola. Okay, katubasabire wano wala cooperatives eziwadde ate liganga tekona kano atwala tukikole nnyo government eveye gambe lwaki eno tefuuka capital mwamanyira kutu wandi mwamanyira twala bya Buganda ngambe lwaki wale tusayeko ka state house nafale tubeere eno cooperatives ziwadde abasuubuza amagezi nti engeri emu ey'okukendeezaako ku bisale bya rent oba okusasula balandiroodi kwe kukolera mu biwayi bakkiriziganye gurupu emu ekole ku makya endala akawungeezi ku makya akawungeezi waluka story katono ennyo kali ku page eddako kagamba poverty forces people to defy curfew nakawa RCC bwatu bwagamba poverty taforcing abantu kudefyinga curfew yekka ne byuli kyatekebwawo ekya covid ontegeera bazita batya si lockdowns bino guidelines SOPs SOPs zonna ezatekebwawo obwavu bufosinga abantu okubimenya ate buli lunaku olweyongera nga abantu tebakola byonna bijja kumenyebwa ebintu nga saloon tulaba abantu kabagamba temujja kusiba nviiri nalakalaba omuntu omu yekka kiri wakiwanuka lawyer wa Museveni namulabye mu nsonga z'expressing enviiri zikomewo eno bweziti ninga nomwana yagaana okusala enviiri approvinga nti ate oba saloon bazigala saloon bazigala naye supermarket ezitunda makansi nzigule okola otya nejirita nazo gye ziri mu maduuka okola otya ayizi bapewa nakajirita olabe bwekusala kati onsemerera ku ddiiru ki nyambala gloves nenkusala ate obanga obasobola okwambala giraavu lwaki no tetumugamba nambala giraavu ate nga bukyanga lubanga lwa mindi abantu abasukka mu bintu ebyekiyonjo basaluuni naye ate bebasibidde ebweru look around saloon zijjukire saloon gyogenda omusajja nakuteekako akagoye keeru saloon gyogenda omusajja nakuteekako akombulago n'omulaba nga ebyuma bijja mu sanitizers nafuuwako ate eddagala antibiotics ng'omulaba era bwe weyagadde n'ateekako giraavu bulungi n'atandika okusala
nga bonywa kakaawa tebanywa kyakulya kyonna mu saluni. Unfortunately ate bebaganya okugulawo abantu abasinga okwetegekera kasitoma waabwe nga tewali na bulwadde abantu badde bakikola beyond njogerera abasaluni kakati laba enviri zaffe gye zikoma myezi 3 tetuzisala omusumba oba yazisabira ne zikomaawo omusumba yagula obuuma obubwe naye musumba yagula obuuma obubwe naye Suzani abeera bize nnyo kakati naye kyembadde nkugamba kati Agnes tamanyi kusala nviiri mufunire makansi oba ekkirita ayinza okuba nga tamanyi kozesa mashini bamaama tuba tumanyi makansi kati gwe kennyini ogitidde mwefaananyi enviiri nze gindeetere wano okole ku bakozi ba Salt Media bajja kukwata polisi ekwata tubagamba abasaluni mbagulewo ddamu osoma omutwe ogwo nga bwe guli mu Uganda zenda kusula mu obwavu buwaliriza abantu okumenya amateeka ga kafyu nze ne ngamba sigokka buli SOP yateekebwawo abantu bagenda kugimenya kubanga emyezi 4 mingi okusinziira nga bw'onnyonnyodde ku buyonjo abasaluni bwe bakozesa ekintu kino kyetoolola kikomawo eno nti waliwo abantu ab'olubatu abali mu kulembeka mu biseera bya COVID-19 ng'abantu bano si babulabe kunza omuntu wa bulijjo nzekka wabula ne gavumenti nti kigenda kusigala nga kikomawo erinze omuntu wa bulijjo mu bbanga eritali lyawala ate nsigale nga nyigirizibwa njireeta ntya polisi kakati ngisanze ku makya ng'egoba ababoda ontegedde nga bali ku pikipiki aweesa omusaabaze kyokka n'abapoliisi baliko 2 omu avuga omulala yakutte emundu bw'ati naye ng'omanyi lwaki owa boda abadde adduka kubanga tamanyi bwe banaamuyimiriza banaamuggyako ssente mmeka tamanyi oba bayinza mukuba ssasi mbawulire nga mugamba teri yafudde lwa covid ono gwe bakuba wa boda essasi abona bafudde lwa covid those are covid cases tuzagati covid teyana gwe yasse ng'abantu bafudde ebirala naye nga birireted ku covid tosobola tugamba ekyo omusajja kati omanyi kye bakola ababoda bakimanyi nti enyangu yakulaba olengera kataala kamu kati tebakasaako tebateekako ttaala kati bw'atuuka n'akuba mu hampo oba wali ekinnya afudde naawe kenyini avuga emmotoka omwekanga bwekanzi nsigala era ngamba nti gavumenti yandikoze kino gavumenti eveeyo yateekawo guidelines kwe tulina okutambulira nga tulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 nekkirira mu businesses ez'enjawulo oba institutions ezitali zimu ne developinga SOPs naye etteeka bwe limala okuteekebwawo nga nina okuligondera kitegeeza nti wateekwa okubaawo penalty singa mba ndimenye engeri gye kiri nti etteeka linene okuligondera tukikola uniformly ne penalty eteekeddwa okuba president atekawo kinene nnyo attempted murder eri kukugaba kukusiba mayisa anti kugaba mmere buli kyokola kyonna kiyinza okusiga abantu obulwadde yakiteekako attempted murder attempted murder musango gwakyo kusiba mayisa kakati bano abapoliisi babawa eating center era omupoliisi nkyogeredde wano atagagawale mu covid ono nga bwalifa ife police officer ngoliyo tulamu office enodozinga bano bali busy bwe musindike bwe bali busy bakola kubanga etteeka omusango batere gwe babatekako munene teyinza kuteeka ku munno you negotiate bwaba kati ali ku kkubo ono takola yekka era ateekeddwa okuba nga alina gwakiikirira kyovola banti abantu babonaabona gwakikirira yamudeploying our server of course kati naye tosobola kuddayo buzibu obubangalo naye tamanya kiri ku ground ekintu kinene kitukosezza nnyo nze nnyongera okuwa ekyokulabirako ekya taxi baziggula ne baziteekako SOPs enzibu ne baziziteekako tosala ku route kudda walala ebidirenga emmotoka olina okulaga omupoliisi ebyo ne tukitegeera nti byabanyiga naye kakati ekyebuuzibwa taxi yali esaabaza abantu 14 kati etwala abantu 8 naye ku bantu banene 8 we bali batwalira 2,000 batwalirawo 5 batwalirawo 15 ekyebuuzibwa 15 zineeno ziri feya ze ziketaringira fo abantu baneeno abana bokka ababulayo mu taxi okunyigirizibwa weekuli nti aba taxi nabo kakati si banabe babulayo 6 banyiga abantu ba bulijjo naye nga mu kutunyiga teri agamba teri avaayo teri ayinza na kikoonako
bakyajinganga bwe baagala so nno banditugambye ekintu kino kitereeza kimu kyokka bantu kuyiga ku livinga with covid. Government ku developinga final penalties ezabu abantu senga bayiga to live nti otutte abantu boyingira taxi sirika bo akisoka byonna bobanga olina okukolola kwonna totambula tambuza bigere mba ngenda mu ddwaliro funa eggaali nva mutungo ngenda mulago omanye eggaali engeri gyerumyamu ebigere ate ngende nga akasana kankalirira okutuuka emulago ye bwenzirika eggaali eno ngenda kuweeka kubujjanjabi nga omulwadde tabadde mulungi nnyo gye tuli nga yeetantadde okutambula gwe tojjaako masiki yo gwe ali mu taxi tonyumya tojjaako masiki yo oli wakubira essimu giswitching off switch it off engalo zo nga ziri kisoboka bino ebintu tusobola okubikola nga tugenza awantu awakyafu n'ogamba nti sijja kubaako nawe nkwata naye nja kuvaayo nzireyo nga ndi mulamu n'ovaayo ng'oli mulamu naaba mu ngalo nga tonnagenda bakusanitizing ku getting omulyango wa taxi ng'oyingira tuula nga teweekyusakyusa masiki nga togigyeko vaako oluva mu taxi bwoti wesanitizing oba noonya amazzi wegali kuba ojja kwerabira weekwateko okukakkalabya emirimu gyo bw'otuuka eka nga watambulidde mu taxi engoye tozimikisinga totuula mu ntebe mutuula baana bo nangoye ezo ekyo tukyerabira akalwadde tebumala nnaku dakiika 3 ku ngoye ezimu mumalako nnaku saawa 9 ezimu nnaku therefore totuula mu ntebe ezo engoye ziteeke mu kisero naaba olukugenda okugamba abaana mwasiibye mutya nno olukugamba mukyalawo how are you darling nti waliwo okubanga ennyumba kyekiyigo yeddiiro naye erasuukira mu kinaabiro ekiriwa ebino ebyolukale anti ebinaabiro byogerako byebinebi binazimba nina ekinaabiro naye ekyolukale otuukayo nga layini mpanvu olina kulinda kitegeeza nti ogenda kutuula awo ate nga bw'omanyi nekya y'abantu ekiboozi kitandikiraawo naye buli muntu yenna akole yekyasuubira nti kiyinza okumutaasa ekirwadde kya covid-19 n'okutaasa obulamu bw'abantu abalala. Okay. Nate tugenda kuba nga tuddamu okuwummula bwe tukomawo tugenda funayo amawulire ag'ebweru limu 2 tujja genda ate mu kibuga n'emirirwano nga Robert Mutebi gyali nnyo n'okusana about it tugamba sesetuka tukomawo. Soul Television, Femunyo.